n'okutuusa kaakati kyetannaba kwekakasa tebali mikono gya poliisi bali mikono gya bannamagye kubanga okusinziira ku byalabikira ku ntimbe abaamukwata kwaliko abapoliisi motoka za poliisi zaalabibwa n'ez'abamagye twalowooza nti bw'anaakwatibwa anaaweebwa eddembe lye nga munnayuganda yenna omulala n'atwalibwa mu mbuga z'amateeka ensi n'etegeera kiki kyakola ki kyavunaanibwa naye ebbanga ery'essaawa 48 bwe lyayitawo abafamire ye mukyala we ne bagezaako okumunoonya bwe bamusuubira naye nga talabika so ne tuwandiikira Chief of Defence Forces nga 22 omwezi guno ebbaluwa ne tugimuwa mu ofiisi yennyini abayambi be ne bagikwata ne bagamba mugende wa Chief of Legal Services ffe yatuwa amagezi etumugamba nedda twasoose wansi Chief of Military Intelligence ne batugamba tugende Chief of Legal Services ate be batugambye tujje eno waggulu wa CDF ate mutuzzawa wa Chief of Legal Services ne batabeera balambulukufu tebagamba nti tebamulina so kwe kutwala okusaba mu kkooti nga tusaba order ya habeas corpus oba ekiragiro ekibalagira buli amulina akole ki amuleete ate era ekiragiro ekyo nga bw'okiraba mu mateeka kyo kikugamba bring the body of the person